إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد أتنقى الله تبارك وتعالى تمقر واجتبى الله السوكس سنمين بكل نبي محمد صلى الله عليه وسلم أيها المؤمنون عباد الله وكل زبرونج حبيبي تيوا الله تبارك وتعالى تمسبابا كومي ونيرزكم السلام وبتوف تمسينكنا نبو وجتيوا الله تيشبي مسينكنا الله نغوب السلام وبنين وبتوف تلم يافيوا وجتيوا محمد صلى الله عليه وسلم نيوغوه ديتوا لبا أمن يجي فاميلي بججابي وكامو هذا إشاء الهاشمية نسبة إلى هاشم وكيزايو كومكو بججابي ججاوي وكبيري هاشم ابن عبد منافي وكيزايو النبي صلى الله عليه وسلم وكيزايو الهاشمية موذا مبقريش صلى الله عليه وسلم ججاوي أسوكا عبد المطلب وانا من يجي محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب محمد بتمن وعبد الله تمن وعبد المطلب يجاوون ومجكروا بكلين بس متوابو غير أكون غير جبجة أبو قريش من وكدا مو كوامبو بكلين بس ممكة كوانا بكيفين جاول بيجي أنا بيوامبو بكلين بس بنو ممكة نبو قريش باتوا بكلين بس بنو نعا جاجاوان نبي صلى الله عليه وسلم ويتا قصي بيطالب كلهم بسيوان ممكة ناكم ياو اجتي وشا قريش يعني نابانا بانا جاجاوان هنا عبد المنافي عبد الداري عبد قصي عبد الكعبة نايكو بانا ببانو يعني ابا سينغ اجتي و يعني عبد منافي ila kwaya gale nyo na muo mkule mbeze umwana ono weyafa mkule mbeze ne Buddha mikono jamu tama niwe gubaitanga Hashim Hashim na wanga ya zala Abdul Muttalib ya jewa nabiyono kutogirako ila ya tuwalo mkule mbeze wantu kubaya gale nyo mumaka mubisera bino nga Abdul Muttalib ibn Hashim ya liyo mkule mbeze walwa imukubiangwa huko mumaka mubisera biyo msajono sana soko kutegera metunaraba kunabi sallallahu alayhi wa sallama na ingiriji ya tandika muda awa ye netatawe mamawe mbela yu nengu tunakituka kwa walwe biyagwa uko mkule mbeze ngo jeje wa nabiyono kubaita Abdul Muttalib ya alimu ntebe imuku biyagwa webi nene chechafayo echeo kusima uluzirwa zamzam zamzam amazigano tugamanye ebirungi byagalina suku ya minallah kya kunya kiveri Allah tabarak wa taala maz kuviadala kunabi wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam na tauhid enyele la kutauhidi Allah tabarak wa taala na mustula na tuko kumuita umma inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yakun minal mushrikin biagwa wakati yao Ibrahimu yareta Hajar mchalawe umaka angate mube na mba tubona mazine gabula te walicha kunywa balesao
chafa yao nabi wa Allah ono Ismail gwene nga chari mutu akaba akaba chari ono haja raduka sofa marwa tusa Allah ya wawa mazigano ila duweru ziru nolwa zamzam jiru wata nikireyo na ye visele biyagena bitambulira bitambula ama tabagaja umusenyu gukulu kutakuwa mbitumbe benja ulo lukuma chino chari chiko uruziru no neruwa angaluwa ziba neruzibikirwa matelucha aliwo ne Allah tabarak wa ta'ala bweyagala kubera nti addamu okulujjayo abantu baddamu okulukozesa yalaga omusajja ono Abdul Muttalib yali yeebase ngali ku Kaaba walikyo baita Hajir Ismail kitundu obogeze mu Makka olaba ekisenge kye baazimba ebbali ekyo naye kyali mu Kaaba era bwoba osaliddemu ekituufu ndi bosaliddemu Kaaba nga Aisha radiallahu anha bwe yalaga kati ekifo ekyo omusajja ono Abdul Muttalib yali yeebase n'alaba omuntu n'alaba ekyamujjira ng'aba mugamba nti sima oluzzi wa zamzam ddamu olusime bulungi ne bamulagirira we lulina okuba we lwali mataba galuziba ne luba nga lwabuutikirwa bintu eby'enjawulo musenyu n'ettaka kati bamugamba ddamu olusime kyoto kyaddirira mamubagamba ejjala emirundi ng'esatu ng'akiraba falamma tabayyana li Abdul Muttalib sha'nuha bwe yategeerera ddala ekifo kino ne mazigano galina okubeera oluzzi luno we luli n'ategeerera ddala waalina okulusima yabukeeza ku makya yabukeeza oba yabukeeza waga yabukeeza mu nkokola yakeera ku makya gye tutegeeza mu bufunze wamaahu ibnuhu Alharith bin Abdul Muttalib ng'alina mutabani we mu kiseera ekyo gwe yali alina omu yalina omwana omu omulenzi gwe bayitanga Alharith bwe yajja n'atandika okusima oluzzi luno bwe bamulagidde ekifo we lulina okubeera oba we luli kuba lwaziba buzibi lulina we lwali n'atandika okubeera nti alusima bulungi naye agenda okulengera ensolo zaalwo atandika okululaba kabbala leeta takbiri Allahu akbar lwaki bwe yakireeta Abakureishi ne bategeera nti alabika alina kyazudde kyabadde ayagala obwetaavu bwe abufunye faqamat ilaihi Quraish Abakureishi bonna ne bakuŋŋaana ne bajja waali waqaalu ya Abdul Muttalib innaha biiru abiina Ismail ogabula n'oluzzi lwa kitaffe Ismail kubanga tumanyi bulungi bwe twalaga nasabu lyo lwa nabbi sallallahu alaihi wasallama nga lutuukira ddala ku nabbi wa Allah Ismail alaihi salatu wassalam omugalo eno lwennyini oluzzi lwa kitaffe Ismail wa inna lana fiha haqqan ne bamugamba naffe tulinamu omugabo mu luzzi olwo ngabba Abakureishi kubanga luli taata waabwe Ismail nga bwe twalaba nti olyo ludda ne lutuukira ddala ku Ismail alaihi salatu wassalam faashirikna maaka fiha ne bamugamba naffe tuteeke tugabanyeko tubeere nga tulina omugabo ku luzzi olwo فقال ما انا بفاعل للمطلب لا بقام باسينزا تشيكولا ان هذا الامر قد خصصت به دونكم اسونغينو اجدوا كم ونبرا نتردوا كوزة متمولينا امو مغاو نبا غانا نبا غزاكو كمدي كغامو كد جالي نو كمكا كانيا كلزيرونو ولم يقدر على مواجهتهم anasobola kubeera nti kwabaali bangi anasobola kubeera nti azza omuliro okubalwanisa kyava yeyama eri Allah tabaraka wa ta'ala nagamba singa Allah bampadde abaana kumi kubanga abaana balwanirira omuntu muzadde waabwe singa bampadde abaana abo ne bawera abaana kumi nga basobola okubeera nti bampa sipooti ennene nja kubeera nti nsala omwana omu nja kumusala musalire wano kukaaba musaze kulwa Allah tabaraka wa ta'ala nebyagenda mu maaso Abakureishi bano bwe batunuulira embeera Abdul Muttalib gy'alimu baasalo gwe babawa obukulu era obukulembeze kuba baali bamuwuliriramu ne bamulekayo abatwala obukulu ku Kaaba ne batwala obukulu ku luzzi luno
ولا زمزم الله تبارك وتعالى ينقل الدواء يا عبد المطلب يا سبا نابل أنغا رزقه 10 أولاد غير البنات نامو أبانا بابو لنجي كومي نابو ولا يامو أبو ولا كوانا أبو ولا يينا أبو ولا مكاغا كوالي صفية كوالي أم حكيم وقبيت البيضاء كوالي عاتقة وكوالي أميمة وكوالي أروى نبرة ببانا أبو ولا أبو عبد المطلب ونبأ فوا كافير كجاكو صفية يكايا كريسا الله تبارك وتعالى بانو أبالا لغسك الدابة تانو بافيرا كبو كافير والعياذ بالله أبالا نسي الله يبامو وقومي ومكولو كتوالا بي الحارث يلابا سنو بكولو ملابام يتانا الزبير ملابا عبد العزة كتماني أبو لهب الله تبارك وتعالى قوي وكرا كنت تبت يدا أبي لهب ونيري موانا وعبد المطلب أو وسطو أين الحارث وكبير الزبير وكسط عبد العزة كبيت أبو لهب وكنا المقوم مرال وقتانو كبيت ضرار ومكاقا أبو طالب كتماني تتوانا بيو متيا ملا بلنيو نامو سفو تجاكو انتمكو ناكم بيافايو بيه بإذنه تبارك وتعالى ملا لقو بيتا حجر ملا لا عبد الله عبد الله كتماني يتاتوا النبي عبد الله يتاتوا النبي عبد الله تاتوا النبي صلى الله عليه وسلم ومنالك بيت حمزة ثم من يكرز الله نملا على عباس يعني أبا سينغا أبوتو أبانا عبد المطلب أبانا أبو نبو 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 كام أبانا عبد المطلب ببكرز أبو سلام ملا أبو نبو نبو بافا بكافي والعياذ بالله يالي حمزة مماني يالواني إذن يوم السلام يكرز الله تبارك وتعالى نملا على عباس بناتبا النبي أبو بنا Aba sigadewa mulilo tebakiriza Allah tabarak wa ta'ala. Tachikena kubanga so kubanti. Tabani wawe ya linnabi wa Allah. Kubanga buwa tebakiriza Allah tabarak wa ta'ala. Katibarumo nabu naba sigadewa afira kubukafiri. Ukudia kwa Hamza ne al-Abbas radhiallahu anuhu. Mabu bakiriza Allah tabarak wa ta'ala. Walongo sobsila mwa wene. Aba angababu teleza. Aba anabano. أبا عبد المطلب تلبي الحارث الزبير عبد العزة المقوم ضرار أبو طالب حجر عبد الله عبد الله حمزة العباس بالي أبانا كومي بمالك ولا بانا باكوزي بس ولا مو سبورت مزاد سانيو اليمن يبانا بالي أبا كورو يباكونا يا وأخبرهم بنذره يباكونا يبونا Nababuli la cheyama. Tisenga Allah bamu wadde ya bana kumi nga wanabalezi. Wakula bulonji. Ajia kusala kwa mwana omu. Ngachikola kula Allah tabaraka wa ta'ala. Wadaahum ila alwafai bin nazir. Faatauhu. Boya bakula nababuli lecho. Bamu gondi na nebakiriza. Tata cheyama kubela nti achitukiriza. Chiche yakola. Yakuba kalulu. Ani gwagenda okusala kubaana bano ekkumi. Naye akalulu mukka kuba kaagwa ku mwana gwe yali ayagala ennyo gwe yali asinga okwagala Abdullah Abdallah taata wa nabi sallallahu alayhi wasallama gwe yali asinga okwagala mu baana be. Akalulu akakuba gwe kagwako. Abdul Muttalib akwata omwana w'ono Abdallah biyadihi n'omukono gwe. Na kuwate chiso. Chageno kumusazisa. Thumma akbala bihi ila al-Kaaba. Liyazbahahu. Na mkuwate bulunchi. Amutuala kukaaba wa yagaro kumusalila. Wangaya masanga Allah muabana kumi wa majia musalila kukaaba. Sasa kuluwa Allahwe. Famanaatuhu Quraish. Wa Quraish vamu na vanga ze. Kena kule chikula chino. Vamu ziiza. Baganda we, renganda zebu nama achimuzizo kuwe na njia chikola. Fakala Abdul Muttalib chafaba gamba. Mada asna ubinadhiri neyama katinkolentia. Mwagala nkolentia ze neyama.
Senga Allah abampadde abaana kumi, omwana omu nja kumusala, nja kumuwaayo ku lulwe. Kati mwagala nkole ntya? Fa ushira alayhi an tudhraba alqidah ala abdillah wa ala ashara min alibil. Kyabamugamba kati ogenda okukola, ne bamuwa amagezi, kola bw'oti, ddamu okuba akalulu ku ŋŋamiya kumi ne ku Abdallah, kwe kaba kagudde. Bwe kagwa ku ŋŋamiya nga zosala zonna, ŋŋamiya ebimu ku by'obugagga bye baalina mu kiseera ekyabuwala bwe baali beenyumirizaamu ennyo. Kati bamugamba ogenda funa ŋŋamiya kumi ne mutabani wo ono. Bwe kagwa ku mutabani wo, tulaba ekiddako. Bwe kaba kagudde ku ŋŋamiya kumi, zosalamu zibeere ennunuzi eri omwana ono, naye tomusala. Abdulmutalib kye yakola, naye bw'akuba akalulu kaamaliriza kagudde ku mwana ono Abdallah. Ne bamugamba nti aa, ddamu oyongereko eŋŋamiya endala kumi. N'ayongerako eŋŋamiya kumi ne ziwera abiri, era akalulu kaddamu kagwa ku Abdallah mutabani we. Ne bagendanga bongerako kumi, bakuba akalulu buli bongerako kagwa ku mutabani we, bwe bongerako kagwa ku mutabani we okutuusa bwe zaawera kikumi. Bwe yakuba akalulu ne kagwa ku ŋŋamiya zino. Faqalat Quraish, Bakuraishi ne bamugamba, laqad radiya rabbuk, omulezi wo asiimye kati kino ky'oba okola, osale ŋŋamiya kikumi zino ebe ennunuzi y'omwana ono, oleme kumusala. Era kye baakola kyekyo. Abdulmutalib n'akuŋŋaanya eŋŋamiya zino kikumi zonna, n'abeera nga yazisala ebe ennunuzi ya mutabani we ono Abdallah. Ne bakireka, n'abeera nga teyasala mwana ono Abdallah, taata wa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Watumanya Abdallah yazaala w'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ekyoma kye bagamba nti yali agenda kusalibwa taata we, ate ne taata we oli omukulu gwe twalaba Ismail, naye yali agenda kusalibwa kuba mujijjukira mujijjukira bulungi ekyafaayo ky'omwana. Swatu Safati Allah kyayogerako gwe yali agenda okusala, mulimu abagamba nti Ishaq juzi kituufu, yali agenda kusala Ismail, yali agenda kusala Ismail nga Qur'ani mwere nambulukufu kwekyo. Kubanga Ishaqa ye Allah tabaraka wa ta'ala yatulaga nti wa min warai Ishaqa Yaqub, Ishaqa wanawa mazo kuzaala omwana bwe bali bishara mu suratu Hud, nga Allah muwa mawulira agesanyu Ibrahim ne mukyala wetyo agenda kuzaala omwana ajja kuyitibwa Ishaqa ajja kuvaamu Yaqub. Kataiza muganda ajja kuvaamu Yaqub nga tebagenda kusala Ishaqa, ng'ate amugamba nti Ishaqa musala ate ng'ajja kuzaala omwana gwe Yaqub. La, ekituufu yali Ismail. Atwala bya nti olulyo lwa nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'oluluka bulungi ludda netuuka ku nabbi wa Allah ono Ismail alaihi salatu wassalam. Kati gwe bali bagenda okusala yoyo kyajja wa nabbi Ismail, ate ne taata we naye baali bagenda kumusala ku kyafa ekyolabye ekya Abdu Almutalib. Nabeeranga teyamusala yasalamu eŋŋamiya zino. Era abawalabu bagamba nti eyasooka okuteekawo enkola eno yali Abdulmutalib ono, bwe yateekawo enkola eno nti omuntu waba attiddwa, ennunuzi gye tuba tulina okuwaayo ŋŋamiya kikumi. Abakuraishi abawalabu bano ne batambulira ku nkola eyo nti senga oli abasse omuntu mubo aba alina okuleeta eŋŋamiya kikumi. Wa aqarraha rasulullah sallama ala ma kanat alaihi qabla alislami, nabbi ne bwe yajja enkola eno n'abeera nti yaginywezawo mu Qur'an, tugimanyi bulungi. Yajja bwetyo ti omutango ogw'okutta omuntu ziba ŋŋamiya kikumi, nga kama huwa sarihu alqur'ani wa sarihu assunna, era nga bwe kiri ekirambulukufu mu sunna z'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nga tetwagala kulambulula mu mbeera efaanako bwetyo, naye ng'omuntu aba attiddwa ziba ŋŋamiya kikumi z'olina okubeera nti owaayo nga omutango. Newekitabatu baalla ebitiibwa okusima oluzzi luno olwa Zamzam, bye bimu ku byajjayo ennyo okwongera n'okulaga ekitiibwa kya Abdulmutalib kye yafuna n'enkizo gye yafuna
mubantu mubakuraishi bano mu Makka era ne bamusitula nnyo naberanga wakitiibwa baali bamuwonye ekitiibwa abantu olwa event eno eyagwawo ku bantu bano mubakuraishi bano mu Makka muno naberanga bamusitula omusajja ono Abdul Muttalib nafuna obukulu bw'amaanyi nnyo nnyo mu bantu bano nga betumanyi bulungi eyaddamu okufuna obukulu ennyo yali Abu Talib tujja kubeera tumukoonako nembya yakola nga akolera ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye era ekimu ku byaddamu okugwawo ebinene bisaana okubeera nti byogerawo nga tunengera mu byafaayo bya nnabbi kubeera tubibinkiramu kye kyafaayo ekyenjovu hadithatu alfiil ekyafaayo ekyenjovu kubanga ekyafaayo ekyenjovu kino bimu ku byafaayo abawalabu bye baali batalabangako kintu kifaana ng'ekyo kyali kyewuunyisa nnyo ebyagwawo mu kiseera ekyo ku kyafaayo ekyenjovu ne Qur'an n'ekyogerako alam tara kaifa faala rabbuka bi ashaabi alfiil inshaa llahu tabaraka wa ta'ala wetujjo tutandikira nga tulaga ekyafaayo ekyo n'ebyalimu ne Qur'an byatulaga ni ahadi z'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama tulabe n'omwaka guno era mwenyini mweyazaaliwa ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama barakallahu fikum wajasakum llahu khairan wafaqakum llahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibuhu wa yardah.